Abatuuze ku kyalo ky'ekitagata mu ggombolola y'e Nyakayo gyo mu Mbalalabe basobeddwa nga n'abamu embuzi ezimu ku zaabaweebwa mu nkola ya nazzi zifudde nga bagezezzaako n'okuleeta abasawo abayambe naye ne bigaana ng'embuzi nnyingi zibafuddeko. Omu ku balonzi kamuntu Beramu ategeezezza nti yakafiirwa embuzi 50 ezimu zivuddemu amawoko nga n'endala zikyali ndwadde. Embuzi zaatoloka. Zareta ebihinzi zirukana zakora. Kamuntu agamba nti embuzi zino zasooka kulumbibwa obulwadde obw'okukolola era baali balowooza nti obwoliawo kiva ku mazzi ge zinywa okuva mu bidiba. Omukaleeta mu dokita katandika kaziragura kantuma omubazi kayosini curamayisirini katandika tukaziragura kanenda na hati nezikitoroga nezikora yani tukumanya oburwire oburwire ki tutuse kone ku ddundiro lya lwajagalira nga naye abadde alina embuzi ezisoba 1300 kyokka eisinga waliziddwa okuzitunda olw'embeera y'obulwadde nga n'ezimu zivuddemu amawako. Obwire buzire bwafunkirawo wa murano wanjye awo zatandika kufana tuwali yashyize embuzi zarengera omuri embuzi 20. Atumbuyeno umuryecho nditekateka kugira ngo abantu abatukurisa nabo ko umushaka uko muri kitaka endwara niyo zirukuruka akwa ntatera nda y'imbuzi nyingi nizirwumbi cyo gakaje kandi abasubuzi mbagore yo bareta baguma bambarizo mu twakacengere mu nayo gukuru rwajagalira n'inyiza government yokubanga tefudde yokubayingiza dagale 4 ekibaletedde okufirizibwa. Obulwadde buno bukwata embuzi ezimu zitandika okunyukako obwoya wamu n'okukoga mpola mpola ekiviiriddeko abantu mu kitundu kino okufiirwa embuzi zaabwe nga ne bagezaako okuzijjanjaba bagamba babanga abo bongera obwongezi. Yakulira ebyebisolo mu ggombolola eno Benon Mugume Misho agambye nti abalunzi abakafiirwa embuzi zaabwe bangi ddala nga kino naye akiradde ku ddagala ly'ebicupu ly'eringi ku katale ekibanimisiza okunogera ekizibu kino eddagala. Embuzi zifiiridde ddala naye eziri ndwadde ezinaalabyeko zisuuka mu 1300 kaakati ndaba ngu oburwadde bukyayeyongera nnyo obwe tuba tutafuna vaccine mu division eno eya Nyakayozo embuzi zigenda kugwako. Ali Waswa yakusakidde guno ku Lwabukedde TV.